Okay, mje bali kuje mkwasaganya muli mutyamba buzza ko ne matumira ko buliyomu ne jo wangalira. Gumira nnyo woli awo, wola biro mwezi n'enjuba, wo boterera. Bintu si birungi yali na katono. Ewo funa ko zeri omwa. Gawe kubira mungala tanafuna yongero kusaba. Bala mbaluga hare. Ane bad joy events. Bada bana ba promoter na ye nabo kati bafuka oba bana bya bufuzi oba bachi. Kubombi tewali ayagala munne mu music industry. Buli wa baje omusanga tanza kugera statement 10 nga temuli mbala. Bosanga bala mtanza kugera bigambo 10 nga tajeleze ku bajjo. Nebo nawe balira babeza industry ne era bwe mu amanyi okusinza kuchakola. Bajjo ekimola ku bala mu bajjo wa people power. Ate bala mu ya bagira government. Kasoba nekola gana efedera mbi ofuzi nege nange kapaka wansi. Abayimbi bajjo bategeka bala mutabategeka abayimbi bala mbategeka bajjo takola ki tabategeka kala awe tutuuse kakati oluvanyuma lwa fulufigo okuvaayo na alangirire gwanga nti mutuufu ze gomula banyine omwana wa bajjo bajjo yagana omulabirira yansuulawo n'agendeza ne Brown n'alangirira ensi yona nekimanya nti omwana fulufiga gwalina mwana wa bajjo bala mwavuddeyo n'atugamba nti Abitex yagamba bala ndi bajjo talabiri abaana bazaala era mbu si ye mwana yekka gwalina. Abitex yagamba Balamu nti bajjo alina abaana wonna bagezi nga bateeka ebivulu Uganda yonna alinawo abaana azaala bw'asula azaala bw'amansa. Bw'atyo Balamu n'agamba nti agenda kuvaayo akunganya buli muntu kyala amanyi nti omwana wa bajjo Balamu akugambye mumuleetere. Agenda bakwata bonna abalabirire abasasulire ssente ku ssomero abali abandoni omuli abeekasokoso. Sako no wa full figure. Gena tegede ko bala miyagambi omwana wa full figure uyazala mbubajyo. Agenda mu school fees amsasulye ku site parents. Kaso kusoma kudamu. Nga ageza kusomesa bajjo obutasulira kugaya buvunanyizibwa bwe. Era bwato nalalika bajjo namugamba alekera kugenda nga azala zala biwasanze azala abana banakula ki bana labirira. Naye amugambi agenda mu offer agezeko kusasulira abana be bonna abenjawulo. Bagenza azala nga asula sula. Kubanga mbu yabadde ali awo best friend wa bajjo n'amuloopera nti munnange oyo muto ogula babaana aswala bw'asula azala bw'asula. Katulinde oba Balamu n'asula okubaweerera naye nga ye wa fulufiga n'akitegeddeko kiri confirmed okusinziira ku fulufiga bwe yatugambye nti Balamu agenda kuweerera omwana ku site parent.